kwa jamate olwaleero tugenda kwogera ku birooto ebibi bakadaama oba abantu omuntu yenna ebirooto ebibi byoleota. Bakadaama bangi nnyo mubadde mutuweereza message nga mutubuulira nti nno mulina ebirooto bye muloota nga ebirooto ebyo bibi. Ne wabeerawo agamba nti nno azuukuka oba ayinza okubeera yeebase n'awulira ng'ekintu kimutambula. Oli n'agamba yaloose n'aloota agenda okuzuukuka nga ekintu kimukozesezza. Ne wabeerawo abaloota olwo Kadaama yatugamba nti yaloota ng'agenda mu tooyi afuka agenda okuzuukuka ng'afuse ku buliri. So ebirooto bingi nnyo bye muzze mutugamba nnyo olwaleero twagala tubabuulire ebirooto ebyo kasita oloota ekirooto ng'ekyo ekyentiisa ekirooto ekibi oloose omuntu we Uganda afudde. Oloose ofuka ku buliri. Oloose omuwala gw'agoba ayagala kufumita kiso. Temugezangako okubuusa maaso birooto ebyo. Nga bulijjo bwe tubagamba nti wano tuliwo okusomesa oyo ayagala akkiririza mu bintu bino eby'obutonde. Omuntu yenna takkiriza mu bintu by'obutonde oli wa ddembe okuyitawo n'ogenda n'owuliriza ebirala. Naye nkimanyi ekizibu ekyo bwe kikiggwaako ojja kujja okole kyennyini kye twogedde wano. Kakati kasita oloota njagala okola ebintu bino. Bw'oloota ekintu ng'ekyo bw'oba waakazuukuka bw'oti, funa tampeko ey'amata ogiteeke mu mazzi g'ogenda okunaaba. Ne bw'ebeera half tampeko, ekikopo eky'amata okiteeka mu mazzi kasita ozuukuka bw'oti n'onaaba amazzi ago. Naye amazzi ago toteekamu sabbuuni. Amazzi ago toteekamu sabbuuni n'onaaba wenna omubiri gwonna. Bw'oba onaaba omubiri olina okwogera ebigambo bino. Nsaba ebirooto byonna ebyo bye ndoose nneme kubirabako nga nkyali mulamu. Era nsaba ebintu byonna ebibadde binziira omuntu yenna bw'aba abadde ansukumira ebirooto ebyo, ansukumira ebintu ebitiisa, nsaba ebirooto ebyo oba ebintu ebyo byonna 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 ebibi bimuddire oyo abadde abinsukumidde. Ebintu okuddiza omuntu aba abikusukumidde ekiri mateeka. Kasita obizzaayo bibeera bijja mu kulako. Y'ensonga lwaki abamu bagenda ku basawo olina gamba nti ono omwoyo gw'oba omutima gwe mugumu nnyo tekiri mu buzibu. Kikuddiramu bw'oloota ebirooto ng'ebyo bw'ozuukuka funa amata hafu y'ekikopo yiwa mu mazzi naaba oyogere ebigambo ebyo bye nkugambye. Kasita omala amazzi ago gayiwe. Amazzi gonna agaba gasigadde mu bubeera butono gayiwe naye nga mukuyiwa ate ogeeyira bweyizi gayiwe ng'ogeeyira gabeere nga gonna gaweddeko. Tuddamu kunaaba amazzi gano ga bulijjo. Weesiimuule. Olumala okwesiimuula togenda kuddamu kuloota birooto ebyo. Amata gagoba ebirooto ebibi. Ne bw'oba onaabye ku makya ng'okedde n'onaaba ku makya olw'eggulu oli wa ddembe okunaaba ennaaba yaffe eya bulijjo. Ekyo kikola omulundi gumu. Amata go kasita oganaaba gagobera ddala ebirooto ebibi.